bambi twongere okusabira mukwano gwaffe. Omwana abadde akola wa jjajja, maama wa bosi wange gy'abadde akola, omwana Munnayuganda, njogera naye buli lunaku. Omwana oyo alabika aludde ng'akozesa kyukamba. Omwana laba wakozesa kyukamba n'agyesonseka ne mumenyekerayo. Bwe mbagambye okudda e Uganda bangambye nsasule miliyoni 15. Nze sirina, nze sirina. Ayo bulamu bubi, bulamu bungi bubi, bulamu bubi. Ntaba ne nsaba munyambe message eno. Etuke ku kampuni kwa liwadi banyambe nzira waka nsobola okufuna obujjanjabi. Banange munyambe mikwano, munyambe. Munyambe nzira waka. It is the final channel, be in the know. Shagara bangamba kadama chifu mashagara banai ibintu bizibu omwana yagenda kuchapa akatambika no karagande omwana ono yagenda okuchapa nayo mubiri ne gubanja yo mubiri ne gubanja kabura obalwasa mungiri yemo bendala ye na agamba abo sibalina nadda ku chukamba banai Bokwe kuba chukamba sebo. Situ intu changu chukamba. Na yeye chukamba wa size. Diye kuba chukamba. Chukamba ne menye kiramu. Ine chukamba. Ya kuzisa manji chikacha aga menya chukamba. Ngandi ya nyu chukamba. Yali wa arwasa. Yali wa wanangambi. Umuntu ayinza okumenya kyukamba ayinza kuba wa lugave na bamuyita erinnya nabukalu aba yeddira lugave nga sinna mazzi naye kankuwa akatambi kano ono munne yannyonnyola ebintu bino ebyabaawo naye waliwo n'akantu ke nalaba waliwo kyukamba ne bagamba ono the legends can tell the purpose of this tool nakalaba ekitegeeza abaana abali ebweru mu butuufu emyaka ebiri Gisobola okuba emizibu okulinda. Ddala ate abaana bano bagenda bato myaka 18-2. Omubiri guba gubanja nnyo. Guba gubanja nnyo so. Essaawa yonna ayinza okusibira ku kyukamba, okusibira ku ttooke, okusibira ku bintu ng'ebyo biriŋŋanya. Kwegamba embeera eyinza okumutabukako kamukuwe. Essaawa zino omwana bamutute mu ddwaliro ng'ali bubi. Kyokka yagaana okwogera bwe kyukamba yamumenyekeramu okumala ennaku ssatu. Emubaddemu. Omwana bagenze olaba ng'embeera mbi omwana takyatambula bulungi bamubuuza kikyabeeramu kukaaba. Mpaka ayogeredde mu ddwaliro n'abagamba nakozesa kyukamba nagyesonseka n'emenyekeramu. Omwana ekintu kikyalemeddemu essaawa zino ali mu ddwaliro. Banamwe mpulira nti de bambi omuwala abadde mukwano gwange kyokka nange teyakiŋŋambako nti oba ayina ekizibu. Era essaawa zino bosi wange yava okukiŋŋamba. Bannange kibi nnyo bakadaama. Bannange oba wasalawo n'ogamba kugumiikiriza emyaka ebiri nga tokola bintu ebyo. Lwaki oddira kyukamba n'ogyesonseka ddala? Lwaki togumiikiriza? Mu ngeri endala era amawulire ag'ennaku waliwo ono ye ndowooza nsobola omuyita sekadaama. Bashagara bangamba muwala tebambulira linnya lirala liraga sisuubira nti waliyo shagara bashagara muje mukozi omukyala kati kamuyite sekadaama ono empisa zizaba sekadaama ono ye mufere abba bannayuganda banne Dubai talina kabalekedde yomanyi omuntu nga mubbi woba oli mubbi e Uganda ne bwogende Kenya oba America osigala oli mubbi Kati no baamuguddeko in fact ono mufere baamuguddeko nga abafeze ekimala manyi obeere ye Dubai bakufera okufunira omulimu sebo obeere eyo nga ovaano mu Uganda ng'onoonya mulimu naye mpulira nti ate otuuka ne Dubai ate n'ogula omulimu bintu bizibu nnyo ova wano e Uganda ng'onoonya mulimu ku nsi kw'ozaalibwa ng'onoonya mulimu n'otuuka e Dubai wa mu nsi z'abawalabu ate nayo n'onoonya omulimu ekyo mukisa omulungi eyo girabikalabikako naye ate waliwo ate abagezi abafera abaana ababa bakatuuka eyo oba baagala okukyusa kwe baagendera bityo ebityo kati y'embeera eno yabaddewo kankuwa omukulu ono abadde afera bannayuganda banne Saini, chakula tuvewa.
ayogere abachi uri akwate namba yono ngira ne namba yono ole amayimirinde chakira mucho ari mu bintu bya violence abanange yono omuntu aba bana Uganda afatu bena tuli ku haso bano abana bali tuyamba yono yono flanka afera visa afera afera we chimu visa abakadama wena akwana nazi nazi ya bwerere atika nembuto ono ya flanka amani flanka jali Bakafuruwe chitu kama Real Estate. Okwe kula kula nyamu Real Estate integezachi. Taka, mayumba, ebintu ebityo. Ebintu byotu kako no gamba anti. Ero muntu, kasa gamba gunde ya zimbi ya maka. Chitegezo kula kula nyamu. Kama kabone rakala game kula kula na ajo. Kino vyo no guze moto ko guze bichi. Wabato ina maka. Kula kula na yebechi avuda muko. Atlisti buwe nchimanyua ne Uganda. Wabato ina taka. Nkulakula na yo, ebe chabula muko. Obengo lina sente, kwa tu zirabye sente, zijane zivao, na ebi nebintu, ngetaka, famu, biberao. At least inzo tandi kiloko, no bouncinga back. Katino, gwawe naya gala poloti, bela uwezi na chitundu cha sente zayo, osindiko muntu, kumabirizi complex, level 7, Kampala Road, uwa opportunity bank building, kumastowa, level 2. Omuntu oyo asobola okusimira oba n'olambula n'osasula ekitundu kyekyo kyoyagala. Oyagala poloti ya miliyoni 10 n'osasula ke 5, oyagala miliyoni 2 n'osasula ke 10, oyagala mukaaga n'osasula ke 3 kasitobera n'ekitundu kya sente noberanga osobola okufuna account mu Home Connect Properties noberanga omalayo mpola mpola. Kino kikola nnyo ku bannaffe abali ebweru w'eggwanga tuwulidde nnyo ate na muganda wanga nzimbire. Ate sente ya kayumba kanzi mbide kalala nyumba bifana nyakubia neiba. Ebintu webityo. Kwata gana nema nafaba Home Connect Properties Uganda Limited. Bobo kwata gana nabo. Awo nkukakasa oja kuwe ranga oli kuchitufu. Baja kuzibide nyumba, baja kugulize taka. Etaka liyabedo na divali achapa. Etaka divali achapa. Heli yonti ate. Kitegeza achie chapa. Kuva kwata no kuchikumi. Okunda waguru, teri yotakali bako chapanga, lidi wansi watano kuchikumi. Etakali bali nali, yeto rode bitundu vya Kampala, choinzo kita Kampala Metropolitan. Etakali bali na, nemu Kampala mwebali na ye, beto rode nyo enkingizize chivuga. So, ojakubo veyu na, balete nkulakula na mvula mungu, mungeri ya yomolembe. Waliwe kulide daleri ya naku, shagala bamu wadobu tuwa. Bamu adobu tuwa irembe era sinunji akatambi kano na konka labye. Ngasaba kampuni ye emuze Uganda. Embera ya mutabu seko pulirebi yomba bimenya. Abamu bagwa mwabosa ababi. Na ye chigambi bono ya were dobu tuwa era kamukulu. Nange musibi mutaba mikwano mjivaleko. Se airwini jewano Saudi na jila mwari wadi kampuni na jila. Nange nabadde mu kiyumba okosa jjo. Omukamwana n'aleeta emmere. Bwe yaleese emmere wakati tubadde tubeerawo babiri nze n'omukadde. Omukamwana n'angamba ndi emmere ffe tugenda kulya oluvannyuma n'omukadde. Nendi emmere bo ne bangamba mbafumbira ekyayi ne mbafumbira kyayi ne mubatwalira. Newe yaze na nchekingako n'asanga nga mmaze okulya yasigaddewo mu tiffini n'agiyiwamu. Mukasasi ne mugamba mwenga temulidde na ngamba atunywedde chai na muluto ne lutandika okunnuma ekiro ekiro kyonna ekyakeseza jjo olubuto lwasize lunnuma ku makya gonna nga nsesema busesemi ne bankomyawo ku woofiisi ejjo we bankomezawo ku woofiisi tebantute mu ddwaliro olwaleero
kwebantu temu duwa lilo nyesa sulila biru kwebankume mpiso nebateka kona amazi nebani doktor na mwenye nyola engeli jena tansi mwo okurumi zivwa jena nebi mwenye nyola na viwandika nye kakati kukuluwa debu numa kukuluwa debu numa uluguto lunuma nyesese manyo kisa jitumu kama wana mwenye mbaka mjeja kala kunda Uganda kuwa chochi kwa familia na lindo butuwa nzira Uganda afuna obujanjabi kubanga na makere na genjini geba mpande sifuni teko vya kulia sifuni teko vya kumwa makere na nino mgamira ya wiksi biri nambe na kukumi na nyanga ndi kudagala na sina vya kulira kwa sina vya kunywe lako wemba gambi okunde Uganda wangambi ya nsasue milioni kumi na tano za sirina za sirina ayo ulamu ube ulamu bundi bubi ulamu bubi ndaba na insaba mnyambe mese jeno etuke kukampu ni kwa liwadi wa nyambe zira wakansa ulo kufuna obu janjabi banange mnyambe mikuano mnyambe mnyambe zira waka ndowoza sija suka wanuluna kuruwa lero ngemaulia game sobo dobawa uluna kuruwa lero komenti yo sharinga komentinga final channel ebenge etambula ebenge etambula nga eyongera okugejja awadi twajifuna bannaye netwetaaga na awadi eri ya 1 million subscribers tulude nnyo ku 10 anyway waliwone kyemba yiza bwobagwe comedy bwobagwe comedy ajja kutandika awo maaso tukyamu bajja naye nga manya nti nno naye gyali. It is the final channel B in the know. I'm out for now. Odoba nyona yoja kuchikuba oja kuchikola kakasaba ja kweunya nandi chibachiroto chemba kugamba nti chula wange chiloto can come to reality cause tole melako you were granted the victory chula wange chiloto can come to reality cause tole melako you were granted the victory. Nakera kumacha nenda ndikaka pira nakachanga nyera mugolo ne basoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Onyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo obichakulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira mezaida wo ye ya rwana wo South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba yiribya na yero chiriba ya kwa sevi ne supermarket olizikola chula wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko na kujia kumula mwa chula wange chinoto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Na ele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Kumana so mango tambu zevi gere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungudo kwe na tambu lida mpita kone vuga sasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temwali mumidali. Akiba ya nuka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da. Oyo ya chikuba waliwe vya musoba kebi muya vikola enyonji ya zibusa satellite ya zima business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafurukuia oyo ye hero ya ranji sebola te ya tiri za bandube wachidyo kufira kudyute osadja wakadonda teye kalakasa kanaka imba kako single mother atobana habana bajaja mwebale kulera basukuru abasomesa mwebale kusomesa kwanga abafuza abateri antama nebateseza abantu bye babatuma banadini abatuliowe myoyo mwemutu yambo tukirize biroto bino anti chula wange chinoto can come to reality olimu wanguzi castole melako you were granted the victory chisoboka chula wange chinoto can come
come to reality. Cast all in and I come. You were granted the victory. Andi, muganda wange vamusiba kapapula. Olumukafuna na yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu biachansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bidenaku mwapu kamingi. Olinyaku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Njakungula. Kana kayimba kakogwa toba netunia. Okola waka yelo lumuwa sudia. Nemela kombo kunganya koini. Lulivoro no signing a check. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo vukuminkiriza no wenkanya. Bendi katakata matresine ngonde lakati nemete kumaiki nsome sankutabira. Chola wange chino token come to reality. Matu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba temulisende. Nsebe kulemye. Chola wange chino token come to reality. Emono katufuga. Castole melako. Matu itaku mikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.